Kaakati Nakabugo Farida, njagala okutegeeza Road Mayor. Road Mayor, obadde ku radio n'ogamba tetuli fair, bakansala bannuufu, oyagadde n'okaabamu awo tuziga, mubeere fair bannange. Muli abantu ana, bannammwe ab'NRM just bali munaana. Njagala okutegeeza Road Mayor nti ffe abalonzi baffe tebakolanga ku nsobi. Olunaku lwe baatulonda ffenna, lwe baatukwasa empapula z'okuwangula, tekwaliwo NRM. Era tuulonoonye bajja batya bwe baba nga tebaayita mankwetu okutuuka awo. Emabega wali muntu mulungi nnyo era wagamba nga boodi ezo tezifunibwa NRM. Naye kinakuwaza Road Mayor otuteeka ku defensive nti ffe tutandika okwewozaako nti Road Mayor tusanyiwa okulwana, ffe tutandika okugamba nti tusanyiwa okulwana NRM. Road Mayor obadde mu ggwanga, okulonda kwa Mubuzi okufollowinza endowooza. Ne bagamba owa Nuupu n'awangula, ne beetikka obubokisi ne badduka nabo. Bwe bazzeemu okulonda ne bagamba owa Nuupu tageza n'akkirizibwa okuba wadde mu kyokubiri, era baamuteeka mu kyakusatu mbu aleme complaining. Kyokka tuyina chansi nga bakansala ku lukiiko lwennyini group president lwatuulako okusindikawo representative. Oyagala ffe aba Nuupu be baakabbako akalulu kaffe ku Mubuzi tusindikeyo NRM? Ddala gw'obeera feya. Ebifo byonna osobola obitwala, tubikuwadde ebyo ebiri ebiri bye watuwadde Road Mayor. Mubuzi tugyetaaga ng'aba Nuupu. Majority yaffe kwegamba ebeerawo nga teyina kyegasa. Bwe tuyina interest nawo tosobola tulekerawo. N'otuuka ogamba nti nze nabawa ebifo by'obwa minisita, nabyo bitwale. Biba nga binene nnyo. Kubanga mwajja abantu bana ab FDC. Ku kabineeti muliko abantu basatu. N'owookuna bw'oba oyagala omwongera ku kabineeti mwongereko. Road Mayor abeera feya nga bw'ogamba nti naffe aba Nuupu tetuli feya. N'okifuula nti olwo lutalo. Lwaki olufuula lutalo ffe? Otandika otulaga nti ffe twagala owena, ffe tulwanyisa owenaale mu gwe omwagala nnyo. Kuva ddi Road Mayor? Naye toyagala kizibu kimu, toyagala ba Nuupu. Tugambye nti essomero lya Nakivubo Bru ne settlement bagenda gatunda. Road Mayor tukikubuulira okimanyi? Situmanyi oba naawe ddirwa ogirimu okutta amasomero gombi ogawadde NRM. Ate nga wakitegedde nti ekisanja kino kyebaliko kyakulaga nti abaliwo bonna minisita nakikutunda amasomero ago abiri. Ate n'okwata representative era ffe tumuyisizza aba Nuupu. Oteekeyo NRM kuba n'amala ogatunda ogambe nti mu kisanja mwe balondera aba National Unity Platform mwe batundidde amasomero ago. Road Mayor abeera feya. Ensonga ze twogerako mu maaso naawe zigenda kuyamba. Road Mayor n'ovaayo n'ogamba, ne tuvaayo ne tugamba nti tugende tugulewo paaka. Road Mayor n'ogamba ngenda Ntebe. Paaka ne tugikkirirako abantu babiri. Ne bagamba nti tetugenda gigulawo nga waliwo court order. Twamaze kuteekawo force. Road Mayor ddala baguddewo paaka eyo nga court order evuddewo. Road Mayor ebintu bino kye tumanyi, eno gavumenti eriko ya force. Naye bw'oyagala otunafuye, otufuule nti buli kye tunaavaako okukompuliningako tuba twagala kulwako, n'otuuka ogamba nti temuli feya muleke ku bannammwe abatono. Lwaki tewakigamba abalonzi baffe nti bambi mubeere feya mulondeyo ne kuba NRM? Road Mayor ddayo kinyonyola abalonzi baffe nti abalonzi ba Kampala mubeere feya, mumpereze ne kuba NRM. Nga naffe bw'oli mutugamba nti aba Nuupu mubeere feya mulonde ne kuba bannammwe aba NRM. Wabawadde ebifo era ne tubaleka. Naye tugambe we tuyina interest. Awo tuyinawo interest. Tetusobola kufe majority. Tusobola kukkiriza abantu munaana batwale boodi zonna ezisinga obulungi. Ate ze tuyinamu interest. Museveni ddi lwagaba interest ze we zibeera? Yagambye n'ogamba nti sisobola kukkiriza wa Nuupu kuyitawo. Ate gw'oyagala gwe ffeffe tuyisewo NRM. No. Waliwo bannange bannayuganda abantu mwenna mujja tusonyiwa olumu. Road Mayor gw'oli musanyufu baakusasudde ssente zo miliyoni 8. Baazikusasudde. Zikwogeza kati ne by'otalina kwogera. Road Mayor n'ogamba tugenda tulwaniridde nnyo abatembeeyi. Tubalwaniridde ekisanja ekisooka nga twogera bwogezi. Okomyewo ekisanja ekyokubiri oyogera bwogezi. Okomyewo ekisanja ekyokusatu oyogerera mu bitabo. Nze Farida ne kugamba Road Mayor, tukkirire abantu abo tubalage enguudo ezo zennyini ze twogerako ze twabawa. Tubayite tuzironkinge tuzibawe. Era n'ogamba nti tususa akajanja, twagala kutabula ggwanga. Ebyo byammwe bya Nuupu.
ddala abantu tubaweeredde ebintu ku mu bigambo na mu bitabo. Tugambye tukkirire wansi tukwase abantu abo enguudo ezo. Nga bwe twabagamba road mayor tuyisizza ppaaka naye tugende tugikwase bannyiniyo mwenna ne mwekweka. Era gwe road mayor n'ovaayo n'ogamba tuli mu lutalo tuli mu kulwana. So nze mujja kunsonyiwa. Ngenda kulwana okutereeza bakama baffe tubadde tutunuulidde. Abamu baatulyamu dde enkwe baakyuka lukwagobwobwo wa bulijjo si ye ggwe kwago tosobola tusa ku defensive tulwanirire be NRM otandike n'okwagala okukaaba temuli feya bannammwe batono iii bannange no tuyambe okimanyi twajja tuli majority era nimaya buli kimu tukikuwadde ky'oyagala naye waliwo bye tutagenda kuwa era waliwo bye tutagenda kuwa gw'ogende ku rediyo okaaba amaziga nga ddala okaabira mu nsobi naawe okiraba so nze bannange mugenda kunsonyiwa ebintu ebimu nga Farida Nakabugo mugenda kunsonyiwa. Sigenda kwata buyinza bwange bantu bwe bampa mbukwate mbuteekere ku stewolo mbuwe NRM. Road mayor akimanyi nti muwonga atwala essomero lya Nakivubo Brune Settlement. Road mayor bwe wamaze okuwanisa mimu n'okwata n'omuwamubuzi n'okwata ate n'omwongera Nakivubo Brune Nakivubo Settlement. Gy'omanyi nti bagitwala Bosco agitwala. Fe tuveeyo tulwanire wa twebuuze ku Samimu nga tugenda okulwana. Wabaddewo abantu baffe aba National Unity Platform bwe bali aba NUP be baalonda okukiikirira eri ezo. Road mayor kyekyaganya okutukwata abantu baffe obateekawo tumanye nti tugenda kulwanirira amasomero ago nga tuyita mu bantu baffe n'okwata era amasomero ago n'ogakwata n'ogawa NRM. Ate era y'omuntu omu ye Samimu. Kiki ekiri mu Samimu Road mayor?